Abalamazi okuva e Nebbi bakedde kusimbula e Namaliga we baasuze okwolekera e Matuga ku kigo ekya St Francis of Assisi Catholic Church we bagenda okusula olwaleero. Batambudde kilomita 20. Wakati mu lugendo batambudde ne minisita omubeezi ow'amasannyalaze n'obugagga obw'ensibo Phiona Nyamutooro ne katikkiro w'obukulembeze obw'ennono obwa Prince Ochaya Oracha Vincent n'akulira abakyala mu muluka gw'e Matuga Namuddu Sarah Bukenya. Wabaddewo akalippagano k'ebidduka mu kabuga k'e Matuga ku Mabanda. Denis Orieko omu ku balamazi ategeezezza nga wewabaddengawo abantu ababamalamu amaanyi n'essuubi nga babagamba nti bajja kumala omwezi mulamba nga batambula kyokka nga kati baakatambulira ennaku 13 era nga basuubira okutuuka e Namugongo ku Lwokusatu. Wenjogera wano abadde batusuubira mbu tujja kutuuka mu mwezi mulamba, tubalazeko mbu tukoze ekitundu kya mwezi. Download the app on App Store or Google Play Store now. Vision Digital Experience, the future of media.